buli anoonya alaba. Bayibuli erina akawayiro keyongeramu akawayiro ke bayita okunyiikira. Okunyiikira ne bw'oba ogufunye era gukubanja obunyiikivu. Engero essula ya 22 olunyiriri olwa29. Proverbs chapter 22 verse 29. Bayibuli egamba nti katusomeyo essula engero 22 olunyiriri olwa29 egamba bweti nti olaba omuntu anyiikira mu mulimo gwe. Olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe aliyimirira mu maaso g'abakabaka so taliyimirira mu maaso g'abakopi. Lunyiriri lukulu nnyo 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 nnyo. Engero 22 olunyiriri lwa 29. Proverbs chapter 22 verse 29. Olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe aliyimirira mu maaso g'abakabaka taliyimirira mu maaso g'abakopi. Akagamba ak'okunyiikira. Bw'onyiikira ng'onoonya omulimu ne bw'oba ogufunye era nyiikira, kubanga obuwanguzi enkulaakulana eva mu kunyiikira. N'ekyo ekirabika ng'ekitono bw'okinyiikirira buli lunaku obaako ettafaali ly'okisuddeko. Mu kaseera katono nnyo ekyali kinyoomebwa ekyali kirabika ng'ekitono ogenda okulaba nga kivuddemu ekyamaanyi, era abantu bangi abawanise ababivuddemu agenda okuddamu okuyita mmwe gye yabaleka nga yeetaaga buyambi bwammwe, ng'ate mwayitawo dda emirimu gyammwe nga gyeyongerako, success ng'eri waggulu nnyo, kubanga success requires time. Weetaaga obudde. Success eba yeetaaga obudde. Nolwekyo twagala kwebaza Katonda olw'okunyiikira kwammwe abanoonya emirimu. Twagala kwebaza Katonda olw'okunyiikira kwammwe abagikola. Twagala kwebaza Katonda olw'okunyiikira ate era okwekuuma. Mwebala abanyiikiridde okukuuma obulamu. Ewaffe Masaka bagamba nti asiika obulamu tassa mukono. Ngenda nenjogera bwentyo nti ewaffe Masaka ab'e Busoga nabo ne bagamba n'ewaffe bwe kiri, ab'e Mbale nabo ne bagamba bwe batyo, ab'e Fort nabo ne bagamba bwe batyo, ab'e Mbalala nabo ne bagamba bwe batyo, n'abali emitala w'amayanja. So ebigambo ebyo ebyali eby'amagezi, fe ababuulizi b'enjiri oba ba public speakers tuteekwa okubikomyawo kubanga bye bizimba society. Mujjukira nga jjo nabagamba nti kola ng'omuddu olye ng'omwami. Todda ku bakyejo abataagala kukola, abasoosola emirimu, ababoola emirimu ate nga baagala okulya. Nolwekyo mbassaamu ekitiibwa abakola emirimu n'okunyiikira. Y'ensonga lwaki nange ondaba wano bulijjo mbassaamu ekitiibwa abanoonya emirimu n'okunyiikira ne mugifuna ate ne mutasuula nnanga. Bangi banyiikira, bangi beeyama bingi, beetema bingi ng'omulimu ogulabise, n'owulira ng'asuubiza ensi ne gunokkeeranga, ekivaamu nga takyakeera. Omulimu n'ogugayalirirako bye wasuubiza n'obivaako. Toguleseewo waakiri abagwagala bo bagukole, gwe nga b'ozudde ebirala eby'okukola ogenda okola ebyo. So kikulu nnyo okunywerera ku kigambo kyo, okunywerera ku kye tuyita original plan yo, okunywerera ku bisuubizo bw'osuubiza ekintu kikole. Bayibuli yeegamba nti omutuukirivu ne bw'aba afiirwa bw'asuubiza takyuka, aba alina okusigala ng'akola ekyo kye yasuubiza. So y'ensonga lwaki ffe tubeererako ddala ku mirimu okuba kati ffe tukolera Mukama, tweyama, era naye Katonda atubanja okunyiikira mu kumwagala. Tukyali mu ngero. Engero essula 8. Engero essula ey'omunaana egambye bwetonyirwa 17. Proverbs chapter 18 verse 17 egambye bweti
njagala abo abanjagala akamazo kateekawo bw'oba n'okulaakulana jjukira tuzze tugamba nti munnaabwe w'abasirusiru ali balagalwa noonyanga ttiimu ey'amagezi enyiri tugenda kuddamu tuzisomeera naye wano mukama agambye tinjagala abo abanjagala amakulu gaakyo nti bw'oba oyina independence yo ate akwagala ayina ebizibu ebimumala weesibe ku oyo akwagala yagala oyo akwagala ndowooza mu misingi kanjogera olimire mutegeera ate akumatira nawe tomumatira kubanga ebiseera by'omala ng'oyagala oprovinge point eri oyo atakumatira omala biseera wettira obudde bwo obwandibadde obw'okweyongerako okuva ku levo gy'oliko ogenda ku levo eddako. So Katonda agambye bw'ati mu ngero essula 8 olw'17 agambye nti njagala abo abanjagala ekintu tteyo nti naye mu kwagala Mukama mulimu kye bayita okunyiikira. Akatundu ak'okubiri ak'olunyiriri kagamba bwe kati n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba. So baseba ne bannyabo abatoola independence mu bulamu bwabwe abaliko bye mugoba password bagiyita kunyiikira. Enamba ezikuyingiza mu bugagga, enamba ezikuyingiza mu independence yo, enamba ezikuyingiza mu mikisa, enamba ezikuyingiza mu promotion, enamba ezikutuuza ezikuyingiza okutulamu n'abalangira si nnene nnyo baziyita kunyiikira. The password to everything that your heart desires, the password to everything that you admire is persistence. Persistence. Ziiru eyo oyina ogikozesa. Diligence. The password to all the things that you admire, as you pursue them, diligently do so. Nyiikira okukikola ekyo. Engero 22:29 Bayibuli etugambye nti walaba omuntu anyiikira mu mulimo gwe oyo agenda kutuula ne bakabaka, sina kabaka omu, buli kabaka aba akwetaaga. Nja kuddamu newola ebigambo biri ebyabajjajjaffe kubeera babiteekerawo ffe ewaffe Masaka era nakula bagamba nti kolanga omuddu olyenga omwami, naye nga bagamba nti obulangira bw'omukopi kwekolera. Obulangira bw'omukopi, a commoner, the way to a prince or to the royalty, to the royal family as a commoner is hard work. Simanyi oba nkijjayo bulungi mu Luzungu. Obulangira bw'omukopi kwekolera. Bw'okola ennyo bw'onyiikira okukola. Mu kibuga mulimu abalangira abawera, mulimu abalangira aba royal family, ne mubaamu abalangira Katonda baasitudde, ne mubaamu abalangira abakoze nnyo. Waliwo abalangira ab'olulyo olulangira nga bwe baatondebwa, ne wabaawo abalangira nga baakabona. Wangi baakabona Katonda baasitudde, ne wabaawo abalangira abakoze n'amaanyi gaabwe gonna, omukisa gwonna oguliwo nga tebagugayaliriddeemu, ne banyiikira. So Katonda naye yeeyama okuyamba omuntu nga n'omuntu ategedde nti buno bwe bwadde obuzibu bwange, n'anyiikira.
Katonda bw'agamba mu Zabbuli 1:13 olw'omusanvu n'olw'omunaana nti ayimusa omwavu n'omunaku mu nfuufu ne ku lubungo n'abatuuze bamu n'abalangira b'abantu be abaategeeza kimu kyokka nti gwe bw'oneerwanako agenda kutwala ku levo y'abalangira. Agenda kutwala ku levo y'abalangira. Okulokoka kutufuula abalangira. Bayibuli egamba nti tuli bakabona ba kabaka. Tuli ggwanga ddonde. We are the chosen people. Naye oyinza okwekanga nga wakkiriza n'olokoka n'obeera mu balangira ba Mukama, naye ate mu bigambo bya mutaka ono mu Kamusumuni n'obeera mukopi. Kiruma nnyo nno okusigaza erinnya ly'obulangira nga yeri ne gimu otambulira, naye nga mu byaka mutaka kano Akasumuni n'okubako kye weekoledde ng'oli mu kategole y'abakopi. Wangi kyekyo kye ŋŋambye, era gye bali eyo bawulira nga beeyanjula. Nze nno ndi mulangira. Mulangira ki? Nze mulangira gundi. N'akulukira olyo nga talimba. Nga ddala ali mu lyo lulangira naye nga ye kyalinayo linnya bunnya. Nga gwe yeeyanjulira otegere nga bw'ali omulangira. Ng'ate gwe mu kuzaalibwa okwa linegi ogwa mu kategole ey'abakopi. Naye kubanga okozeemu si bwe mugamba, kubanga olimu abo abaakolamu, gwe n'obanga wafuuka mu mbejja olw'okukola, olw'okunyiikira okukola, omukisa Mukama gwakutadde mu maaso n'otogugayaalirira n'otoguzanyiramu, bigambo bitomereganye, mbadde ndeeta obutagayaala n'obutazannya. So eriyo abalangira be tulina mu kibuga nga balangira ba kibuga olwa properties ze balina mu kibuga. Tolina bw'ogamba muntu alina bizimbe bikolerako bantu 2, 3, 4, 5 nti mukopi. Abalangira b'ekibuga abo buli nsi balina actually basalawo nnyo mu ggwanga n'okusinga abalangira abaazaalibwa nga balule olulangira. Kabaka yennyini aba yeetaaga abo abaakolamu. Omukulembeze w'eggwanga aba yeetaaga abo abaakolamu. Ayagala okukulembera ekibuga aba yeetaaga abo abaakolamu. Why? Because they are the taxpayers. Basobola okontributinga mu bwakabaka, basobola okontributinga mu bukulembeze obwa gavumenti eya wakati, basobola okontributinga. Nekino kenkikutegeeza empulogulaamu eno ey'emisingi. Eno ensi tefugibwa abalonzi bano baakalulu. Ensi efugibwa bakoze. Wangi ensi efugibwa bakoze. Bw'owuliranga ekigambo power belongs to the people, bw'owuliranga ekigambo the people are the government and the government is the people, kino kye kiba kisookanga okujjira nti boogera ku bakoze. Boogera ku bakoze. Bangi b'owuliranga baddukana baga nti gavumenti ffe bantu obuyinza buli mu ffe, ne bakusiba. Kati obanga obuyinza buli mu ggwe, ate lwaki weesiba? Lwaki bakuteeka mu kkomera? Abalina obuyinza beebo abalwanye ne bakkiriza Katonda n'abajja mu nfuufu n'abatuuza waggulu. Programu emisingi bwetyo bwefaanana. Nyiikira Katonda agenda kuyamba efforts zo. Kkiriza Katonda agenda kuyamba efforts zo. Era Bayibuli bw'egamba tosobola okusanyusa Katonda watali kukkiriza.
Bebrania 11:6. Hebrews chapter 11 verse 6. No man can please God without faith. And whoever comes to God must believe that God is, and is the rewarder of those who diligently seek him. Ye mugabi w'empeera eri abo abanyiikira okumunoonya. Kati Bayibuli ey'Oluganda yo yagamba nti ye mugabi w'empeera eri abo abamunoonya. Ey'Oluzungu eya King James era nga yasooka okuvunulwa ye ekigambo ekikuteerawo negamba is the rewarder to those who diligently seek him. Abooluganda, buli kye tukola kyakuwangaalirako nga kikolwa. Simanyi oba statement evuddeyo bulungi. Buli kye tukola nga kiriko eddala kwe kinaatutwala kyakuwangaalirako, kyakulwako. Success is when you stay on, is when you press on, is when you diligently do the same thing. Success is persistence. Bw'olekerawo okulowooza, bw'olekerawo okukola, otandika butandisi kukka. Bw'oba okyalowooza, bw'oba okyakola, buli kaseera wabawo ebyeyongerako. So ekitundu kino ekisooka olwaleero eky'emisingi okusinga essira tulitadde ku bigambo bino ebikwatagana n'okukola, ebikwatagana n'okunyiikira. Mu buli kintu olina okunyiikira. Buli kyonoonya olina okunyiikira. Buli kyonoonya olina okunyiikira. Nyina ate ekyenjagala okuteekawo awo kubanga mu House of Prayer nkibagamba. Abantu bagenda ne balowooza nti Mukama abamye ezzadde. N'atambula n'ava ewaabwe, n'agenda mu conference gye balanga egindi, n'agenda mu lukuŋŋaana oli mu kiwonvu, n'agenda mu lukuŋŋaana oli ku lusozi, n'agenda mu lukuŋŋaana oli ddawa, n'amala emyezi 2 nga yenjeera. Alowooza ng'alwana afuna oluzaalo. Oluzaalo olina kunyiikira kubeera nabalo. Wangi, ndowooza nkireese bulungi. Oluzaalo bw'oba olwagala, situla okukkiriza, genda ku kyakyo osabe, naye ddayo ewaka. Olumu oligenda mu ddwaliro ng'olowooza nti nno okyalimu abo abalemeddwa okuzaala, baligenda okuggyako samples okukebera, ng'olina olubuto lwa myezi 2 oba 3, oba lwa Sande 3, okitegedde. Naye bw'ova mu kiko n'ogenda ku lusozi, n'ogenda ku museete, n'ogenda wa, n'osaba, n'oyenjera ensi yonna ng'osaba, buli wootuuka ogamba Mukama mpa oluzaalo, bamalayika ne bakutunuulira ne bakusaasira. Ogenda dufunira mu kyaki? Ogenda dufunira mu night prayer? Onoolufunira ku nsozi? Bw'omaze conference eno, Katonda akugambe nti tawulidde, olyoke oyingire conference endala. Ye lwaki bw'obasaba mu wiiki ewedde? Ate bwe bayita ekintu kyekimu era ng'oddayo, Setaani gagamba onomujega mumukwatire ddala olubuto olwo. Luli bamugobako obugumba, kati bayisa abagumba n'addayo. Mu kifo ky'okudda eka, sabanga bw'oddayo wakanyiikira okutabagana ne balo. N'abazadde nabo tebamanya nti ennaku z'omwezi bwe ziti bwe banaatabagana lwe banaafuna oluzaalo. So, mu kitundu ekisooka tusoma principle egi bagiyita kunyiikira. The principle of diligence. The principle of persistence. The principle of pressing on. The principle of not giving up. The principle of keeping pursuing. You have to pursue. Buli lunaku oteekwa okuba ng'oli ku mulamwa. Buli lunaku oteekwa okuba ng'olina ggoolo. Buli lunaku oteekwa okuba ng'okyalemeddeko. So Katonda atugambye mu ngero 8
ole 17 nole 18 naga nti njagala abo abanjagala mu bigambo bino ebyokugamba okutola independence yo njagala kino kikuyingire mutwera yessaala yange obudde bw'obumme abatalina budde bwo wangi obudde bwo bubamme abatalina budde bwo you have not much time to waste toyina budde bungi obw'okwonoona katonda ye katonda abalina omubiri bonna tik katonda tasosola mawanga newankubadde abantu newankubadde ekikula oli mutuufu naye bw'ogamba nti omuliiko n'otandika n'okweyogeza nga abeere mu bibye nawe obeere mu bibyo ne wabaawo ataaga ni mukama nze nkuliko mukama ye gwe katonda wange onompaaga omukisa nkulembera buli kyagenda okukola n'akulembeza mukama gwe wankubadde nga yakutonda agenda kuleka gwe nawe tomuliiko ate akantu katonda yakatuteekamu n'abasomesa mu kilaasi bafa kwoyo afaayo ogenda okulaba nga pafoma afuuse mukwano gwa head teacher okitegedde so ne katonda ayagala osuula obugayaavu abooluganda bw'omala okukkiriza nti bijja kubaawo kkiriza naawe nti oteekwa okuparticipatinga bijja kubaawo nga n'omukono gwo mweguli bijja kubaawo nga n'ebirowoozo byo mwebiri bijja kubaawo nga n'omutima gwo gyeguli bijja kubaawo nga okwagala kwo weekuli bijja kubaawo nga you are doing your part agambye mu ngero 8:17 njagala abo abanjagala nkiddamu ogusembayo atakumatira nawe mwesonyiwe nkiddamu ogusembayo atakwagaliza gwe tobeera mu batamwagaliza mwesonyiwe bwesonyi okitegedde katonda ayagala kusitula ebisigadde ajja kudiringa nabyo katonda ayagala otwole total independence ebisigadde ajja kudiringa nabyo nyiikirira ye tonyiikirira balabe bo baleke abalabe bo banyiikirire gwe nyiikirira katonda nyiikirira okukola by'oteekwa okukola era bw'onooba ogenderedde abalabe baffe banyiikivu tebawummula bw'otasalawo okwetegereza ffe bye tukola n'osalawo okwetegereza abalabe baffe bye bakola ojja kwewuunya nga ddala empeera yabwe bateekwa ogifuna tewali lunaku lwe batatuliiko naye naffe tewaliwo olunaku lwe tubaliko wabula tumanyi mumanya nti gye bali abalabe tubakwasa katonda kati bw'onyiikira okunoonya mukama agamba bw'ati mu ngero 8:18 aga nti obugagga n'ekitiibwa biri nange weewaawo obugagga obw'enkalakkalira n'obutuukirivu agenda bikuwa nakugamba teri kintu kibi nga kubeera na bugagga naye nga tolina kitiibwa secondly teri kintu kibi nga kubeera na kitiibwa naye nga tolina bugagga ng'olina ekitiibwa oli musajja mulungi oli mukozi byonna obirina ebikwatagana n'okuweesa ekitiibwa naye nga tolina bugagga kweganga mu kitiibwa oli kyakuwa ate bagenda okugamba nti nkolera ku kintu gundi nga ekyo ekikolebwako obugagga tokirina katonda kyeyava agamba byombi abigaba obugagga n'ekitiibwa ate kiba kibi nnyo nga byombi tolina kitiibwa tolina bugagga n'ekisingirayo ddala obubi kwe kulwana ne weesula mu bugagga nga mukama si yabukuwadde n'ekitiibwa n'okigulaagulaawo yeyo enguzi gy'owulira nga abantu bayiwaayiwa omusimbi mugagga waffe awamaani biki mu kaseera katono nnyo nga bikuweddeko katonda kyava ayongerezaako nti obugagga n'ekitiibwa ebyenkalakkalira permanent wealth and honor permanent riches and honor permanent akagamba ako keetaaga kibi nnyo okumaliriza obubi nga batandika bulungi
naye ate waakiri okutandika obubi n'omaliriza bulungi wangi waakiri okutandika obubi n'omaliriza bulungi toyina musango okuzaalibwa omukazi omunaku toyina musango okuzaalibwa mu famire ey'abaavu yensonga lwaki wajja abooluganda mukama teyatuleeta ku nnaku z'omwezi ze zimu n'abalongo beerekamuuko ka tayimu naye yatuleeta mu nnaku ezawukana mu myezi egyawukana mu myaka egyawukana tujje tuteekewo enjawulo mu famire so teweekubagiza tobeeraawo okunakuwala kale nenzaalibwa abanaku taata tena kyeyasobola maama tena kyeyasobola sirinayo baganda bange sirinayo bannyinaze nange kenyini sirina bwendi tewaliwo connection va mu kwekubagiza wazaalibwa lwakigendererwa wazaalibwa lwakigendererwa musajja ali mu bayibuli bamuyita Yabeezi yagenda okitegeranga erinnya lye baamuwa lyakubonaabona n'akabiriranga mukama nga bw'akola n'agamba mukama nti singa ompeeredde ddala omukisa n'ogaziya ensalo zange era n'otokkiriza bubi kudda gye ndi bujja kunnumya omwoyo mukama n'amuwa kye yasaba ewaffe Masaka bagamba nti zikusooka ne zitakuva mabega so okubanga batandikira mu nnaku okusoma kwali kuzibu nnyo nekerawo okubeera mu bikadde tolowoozanga ng'omuto puroguramu y'emisingi ekugamba kulowoozanga muntu mukulu omuntu omukulu alekerawo okuteeka emisango ku bantu abalala ne yeebuuza nti naye nze nkozeewo ki emisango togiteeka ku bazadde bo emisango togiteeka ku bakulembeze ba ggwanga emisango togiteeka ku basumba bo don't play a blame game tobaako ogw'oblaminga ebiwandiika babyogera mu Bakolinso ekisooka essula 13 ekitundu ekisooka nkiruddeko nja kuwumulamu katono tukomewo tuwumbewumbe naye waakiri tukwasaganye ensonga eno Pawulo asomesa mu Bakolinso ekisooka essula ye 13 1 Corinthians chapter 13 verse 10 in particular gye mbadde noonyayo Abakolinso ekisooka 13 onyirole 10 lwa 11 olunyiri lwa 11 lugamba bwe ruti Bakolinso ekisooka 13 10 1 Corinthians chapter 13 verse 10 yamberedde kiyo ndooza nayo katugisome kakati katusome 1 Corinthians chapter 13 verse 10 to 11 esomebwe kubanga eremeddeko Bakolinso ekisooka essula 13 okuva ku 10 okutuuka ku 11 egamba bweti naye ebituukirivu bwe birijja eby'ekitundu birivaawo mukama abadde alwagala tulwogereko naye ebituukirivu bwe birijja eby'ekitundu birivaawo kati nze lwe mbadde nfiirako era lwe njagala ennyo lugatte ku kye mbadde ngamba nti lekerawo okubeera ng'omwana omutumba ogwo lugamba bwe ruti bwe nali omuto nayogeranga ng'omuto nategeeranga ng'omuto nalowoozanga ng'omuto bwe nakula ne ndeka eby'obuto wonderful 1 Corinthians chapter 13 verse 11 Bakolinso ekisooka essula 13 bwe nali omuto amakulu gaakyo ffenna tuyita mu prosesi kye nagamba luli negamba nti kyangu nnyo okubeera omuto naawe n'obanga weetaaga independence ey'okuba nti okuze kibi nnyo okubeera ng'oli mukulu ng'era okyalowooza ng'omuto wangi kibi nnyo
okubeera ng'oli mukulu ng'olowoozanga omuto. Bwe nali omuto koma, nayogeranga ng'omuto koma, nategeranga ng'omuto, nalowoozanga ng'omuto. Bwe nakula, bwe nakola ki? Bwe nakula nendeeka eby'obuto. Abantu abamu basanga obuzibu mu bukulu era bafulumya statement egamba nti okukula kwetta. N'obasaasira kubanga n'abaafanga bato baali baagala okukula, n'abantu baabwe baali babaagaliza okukula. Kati gw'ofunye omukisa stage ezo zonna ozibaddemu, otuuse eno gy'olina this liberty, gy'olina okumanya okwawula omulokozi n'omusi, ate n'oga nti okukula kwetta. Ffe twali bato nga tusabira kukula, amateeka nga gatuliko mangi nnyo. Omwana omuto Bayibuli egamba tayawukana na muddu. Wangi omwana omuto tayawukana na muddu. Bagalatiya, Abagalatiya essula 4, mbatwala mbiro. Abagalatiya essula 4, Galatians chapter 4. Naye njogera nti omusika ng'akyali muto tayawulwa na muddu n'akatono, newankubadde nga ye mukama wa byonna, naye afugibwa abasigire n'abawanika okutuusa entuuko kitaawe ze yalagira edda. Bwe tutyo naffe bwe twabanga abato twabanga baddu nga tufugibwa eby'olubereberye eby'omu nsi, naye okutuukirira kw'ebiro bwe kwatuuka, Katonda n'atuma omwana we eyazaalibwa omukazi, eyazaalibwa ng'afugibwa amateeka, alyoke abanunule abafugibwa amateeka, tulyoke tuweebwe okufuuka abaana. Era kubanga muli baana ba Katonda, era kubanga muli baana, Katonda yatuma omwoyo gw'omwana we mu mitima gyaffe ng'akaaba nti Abba, Kitaffe. Bwe kityo naawe tokyali muddu, naye mwana. Obanga oli mwana era oli musika ku bwa Katonda. Ennyiriri ezo zonna zigenderedde ekimu kyokka, kukugamba nti wakula, kukugamba nti ke kaseera ebintu byo Setaani bye yatuulako abiveeko. Ke kaseera oyongeremu ku maanyi, naawe otwole independence yo. Ke kaseera osibwemu ekitiibwa. Kankuleko olowooze ku nnyiriri ezo, tugendeko mu break entono nnyo, tukomewo mpumbewumbe bumbi, kubanga ekitundu ekisooka nzikiriza nga nkututte nnyo, naye ate nzikiriza nga oganyiddwa. Nyiikira oli wangula. Mukama akuwa omukisa, sigalawo kankomewo. Soul Television, Femunyo. Abooluganda Mukama ffe ebazibwe, erinnya lya Mukama ffe lyebazibwe era lyebazibwe nnyo nnyini. Twagamba nti okusinziira Mukama byatukoledde ne waatuyisizza ate ne waakyatuyisa, oba oli mulokole oba toli mulokole, ogwanidde okwebaza Katonda. So tugamba nti Mukama yeebazibwe nga tuli balokole abalokolebwa Mukama ffe Yesu. Era ne tugamba nti Mukama yeebazibwe kubanga ye Katonda w'abalina omubiri bonna. Nolwekyo mbeebalizaako Mukama, yeebala abakuumye, yeebala abalabiridde, yeebala abalwaniridde, yeebale atuteeredde emmere ku mmeeza okuva lwe twayingira mu kusoomoozebwa okwali kuteetegekeddwa, naye ye n'alaga nti bulijjo amanyi ebinaabaawo, kubanga ye Katonda amanyi enkomerero ate ku ntandikwa yaayo. Olwaleero nno nzize mu maaso gammwe ng'ensonga ezindeese tumaze kuzikkaanyaako.
tutudde mu kuteesa kwaffe ng'abasumba ba House of Prayer Ministries International ate n'abakadde b'ekkanisa ne tubaako ensonga enkulu ezibadde zitutomera ze tuteesezzaako nti mmwe mwennyini gye muli abasinga obungi mubadde mukuba amasimu nga mwagala okumanya nga mumaze okuddamu okukola ate nga church zirabika nti zo tezinnaba kubeera active. Mukole mutya ku bimu byammwe by'ekkumi, mukole mutya ku biweebwayo, mukole mutya ku bweyamo bwammwe, mukole mutya ku buwagizi bwammwe. Abaagala Salt Media twebaza Katonda siffe ayi Mukama naye erinnya ly'Omukama lye liba ligulumizibwa nti okuva embeera eno lwe yatandika tutambudde emyezi gyonna nga tetusabanga kintu kyonna naye ng'ate saavisi tugiwayo mu bujjuvu bwayo. Twagamba nti obanga mukozesa akatono ke mulina naffe katulwane katugume katwenyweze tukozesa akatono ke tulina newankubadde nga bye tukola tebyatusobozesa ate kukendeeza bisale. Bw'oba osasula license za radio, bw'oba osasula license za TV, amafuta, intaneti, ate byo tebikusalirako nti kubanga embeera weeri. Naye tulwanye okulwana okulungi okw'okukkiriza. Tubeebaza olw'okutusabira, tubeebaza olw'okutwegayiririra, tubeebaza olw'okubeera mu maaso ga Mukama ku lw'obuweereza buno. Naffe bwe tuweereza tuba naye tuyimira nitugamba naye Mukama si ffe naye waliwo abantu ddala abayimiridde tusobole okutambuza obuweereza buno. Kale abaweereddwa omukisa ku Salt FM zonna 6, abaweereddwa omukisa ku Salt Television okuva ku free to air paka ku DSTV, abaweereddwa omukisa nga musinziira emitala w'amanja ku Salt Media app, ababeera ku YouTube ya Salt ne Salt Facebook. Twebaliza wamu Mukama olw'okubanga muweereddwa omukisa. Mukama emabegakaawo yampa ekigambo ky'okusabira abantu ababanja abalina bye batunda nga byalemerawo, ababadde balina bye bakola nga tebitambula, nti kolayo obweyamu Katonda bw'abanga akikozeeko omugambe Mukama nange mu Salt nfuniramu omukisa, nja genda ku Salt nkole contribution. Tumaliriza meeting ne tukola conclusion bwe tuzze nga tugamba nti bw'obanga ozzeemu okukola obanga ne wali wonna we twali nga tetusaba kantu konna ng'olinayo engeri gye wali oyawulamu ekimu ky'ekkumi kyo, obanga olina engeri yonna gy'obadde blessed wakati mu buweereza bwa House of Prayer Ministries International bwekutuusizaako ku Salt Media, ng'onoonya engeri gy'osobola okikolamu, mujjukira nga ne akawunti yennyini eya Pentagon ebirango byonna twabijjako bujja ku Salt FM, Salt TV, ku Salt Media konna twabijjako ne tugamba nedda abantu bano gye bali n'abaana baabwe ne famire zaabwe twaliyo kantu konna. Obanga oyina engeri gy'otandisa okuyingizaamu ate n'abakuyingiza tukusabira Katonda emirimu gyo gisumulwe era n'okuyingiza kubeerewo. Naye Mukama bw'abanga gwakukubidde ekkubo nga olina kye watunda owakola obweyamo, oyinza n'okuba nga toli member wa House of Prayer naye ng'ate oyagala obuweereza buno bugende mu maaso. Bw'okuba tooki bw'oti olaba nga tuweereza Katonda n'obwesigwa mu maaso go ne mu maaso ge ng'oyagala kukola contribution. Tuvuddeyo n'abakadde b'ekkanisa n'abasoma ne tugamba nti akawunti namba tuzibawe, si masimu, akawunti namba nga tugenda bajjukiza akawunti eya Pentagon, kubanga eya Pentagon osobola okuweererezaako ng'osinziira ku simu yo. Centenary Bank erina engeri gye yakolamu sisitimu yaayo nti bw'oba oyina akawunti mu Centenary Bank osinziira ku simu yo n'owakisesinga akawunti yo osobola okuweereza ssente ku akawunti yonna gy'oba oyagadde. Ate era balina ne points ezo ze bayita Centenary Agents ziri mu ggwanga lyonna. Mu kifo ky'okozesa essimu nti otuweereze, kozesa Centenary Bank ssente ozitwale we tusobola okuba n'embalirira entuufu. Okay? Akawunti yaffe abamu mugyerabidde mu Centenary Bank akawunti eri namba 31 0 6 00 6 njiddamu namba 31 0 6 00 6 eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Wonna w'osinziira ku branch ya Centenary Bank oba ku agent obanga gw'osobola okukikolera ku simu yo
teekayo sente ezo ze weeyama ku mutima gwo, teekayo sente ezo ezizimba obwakabaka bwa Katonda, ojja kuba okoze bulungi. Naye ate kubaagala okuwaayo ekimu ky'ekkumi, abaagala okuwaayo sapooti, abaagala okuwaayo ebiweebwayo byammwe mu kaseera kano, ng'olaba Katonda akukwatiddeko, ate ng'olaba tojja kusobola kuzitereka. Ndowooza nti ke kaseera tubawa akawunti gye musobola okuzitwala. Tulina akawunti 2 mu Abasa Banka. Abasa Banka mugimanyi ye yali Barclays Bank. Tulinayo eya $, tulinayo neya Uganda shillings. Waliwo mukama bagenda okuweera ddala omukisa mu $. Akawunti zino zonna nga bwe ziba muziwandiike. Bwe ziba za $, oziteeke ku ya $. Bwe ziba za Uganda, oziteeke ku ya Uganda. Akawunti eya Uganda shillings mu Abasa Bank eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Eri akawunti namba 6027680. Kanjogere ne mu Luzungu. Our account number in Abasa Bank, it is in the names of House of Prayer Ministries International. For purposes of tithing, supporting, or giving any offering, you can use account number 600297681. Account number 600297681. Uganda shillings account. Again, we have a $, account in Abasa Bank. Our $, account is in the names of House of Prayer Ministries International. The account number is 6004793,410. I repeat, our account number in USDs is 6004793,410. Eya $, yeyo, ate eya shillings eri 600297680. Akawunti ez'esatu nga bw'oziraba ku TV oba nga bw'oziwulira ku radio, 2 ziri mu Abasa Bank, emu eri mu Centenary Bank. Yeri yaffe ffenna twagikwata mutwe 31-03-600-00-61 akawunti ya Pentagon. Osobola ogikozesa ku bugazi bw'eggwanga lino ng'owaayo kyonna kyoyagala okuwaayo. Mbasabira omukisa Katonda wa Ibrahim ne Isaaka ne Yakobo, mu linnya lisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Tusaba abantu bano bonna abagamba obuweereza bwa Salt Media butukoze bulungi, abagamba obuweereza bwa House of Prayer butukoze bulungi, abagamba tubadde tunoonya engeri gye tusobola okuwaayo tithes and offerings and the support for the ministry. Mukama tusaba obatuweera omukisa ku bugazi bw'ensi eno. Tugusaba nga bakyakirowoozaako obulowooza, tugusaba nga basimbudde okukiteeka mu nkola, tugusaba nga bakitadde mu nkola. Omukisa ogulondoola gubalondoole mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Mukama batuweera omukisa. Mwebale okututegeera, mwebale okutwagala, mwebale okusinga byonna okwagala Katonda, okusaba obutayosa, obutazikiza muliro. Sigala ku Salt Media. Mukama abampeera omukisa. Alozias bugingo ge gange ku lwa bannange bonna. God bless you. Soul Television Femunyo. Sizaayo mbakulisirizayo ddala mu kalango ako. Era mbebaliza nnyo Mukama okubanga mugoberera. Mujjukire nti tetulinayo lunch hours ku Canaan Land, tetulinayo Sunday services newankubadde night prayers. Buli kye tukola tukikolera ku Salt. So tukakasa nga Katonda tukozesa gye muli okusobola okubatuusaako ekyo kye mwetaaga okufuuka Mukama kye batonda okufuuka. So tubebaza abajjumbira abagamba nti nze ekimu kyange ddala nkitwalayo mu banka, nkitwalayo ku account ya House of Prayer Ministries International. Era nkwegayiridde ennamba ezo ziwandiikenga oleme kutuuka mu banka okubagamba nti njala kuteeka mumpe ku account ya House of Prayer.
tobitwala nga byakusaaga kubanga okolagana ne Katonda butereevu. So bw'onookitwala nga kyakusaaga osobola okugamba omuntu nti mpa akawunti house of prayer n'akuwamu eyiye mu banka. Gwe nolowooza okikoledde Mukama naye ng'olina wewagayaaliridde. Tukyayogera ku kigambo ekyokunyiikira. Nyiikira okuba nti buli kyokola tolekaayo jjinja liri ku linne waalyo. You don't leave any stone unturned when you are doing what you are doing. Ekyo kye bayita obutuukirivu. Obutuukirivu kitegeeza righteousness. Ne wabaawo n'obutuukirivu okubeera perfect. Nga buli kyokola ofuba nnyo. Waliwo be bayita ba perfectionists. Ng'okitereeza olwana okulabika nti kyokoze kivaamu bulungi. So tubasabira omukisa mwe n'abawayo ebimbi 10, abawayo ebiweebwayo, abawayo obweyamo bwammwe, Mukama abatuweere omukisa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tubadde tukyasoma mu Bagalatiya. Bayibuli ng'etugamba nti naye Abagalatiya essula 4 onnyo olukugulirawo ddala oluggi. Lugamba naye njogera nti omusika ng'akyali muto tayawukana na muddu n'akatono. Newankubadde nga ye Mukama wa byonna. So nabagamba wiiki eno ennyiri zonna ze tugenda okusoma zigenda kutuyamba kutuukiriza independence mu bulamu bwaffe. Abaana abato tibamanyi na bye tulimu. Abaana abato n'abamu tebaategere lwaki balina okuddayo ku ssomero baleme ofiirwa omwaka. Banja badde baagala okwenjoyinga okubanga bali mu katuuni. Banja badde baagala okwenjoyinga nga bawulira holiday etandika butandisi newankubadde nga batudde emyezi 7. Naye mulimu era abalimu ensiga eri ey'obusika abagamba nyina ekyokupasuwinga nkijje ku candidate level nkyongereyo waggulu ntikirwe mbeeko kyenkola ekyegasa. You understand? So abato balowooza nga abato, abakulu kibakakatako okulowooza nga abakulu. Omuto n'ekikye bakimufugirako. Tugeze ng'ennyumba gye musulamu ya musiko oyo omuto akubwa ku migo, alagirwa essaawa mwagiyingirira. Omuto oyo abaako entebe z'atakkirizibwa kutuulamu. Omuto oyo waliwo ebisenge mwatakkirizibwa kuyingira. So independence is maturity. On the other hand, ebigambo ebimu bitegeeza ebintu bingi okusinziira ku musomesa abakusomesa. When you mature, you pursue your independence. Kyenva magamba nti bw'olaba ng'otandise okubeera serious ne program za TV, bw'olaba ng'otandise okubeera serious n'okulabika nti olina entebe eri special, fuluma ennyumba ya kitaawo ne nnyoko. Mu nnyumba ya kitaawo ne nnyoko toyinamu TV yo. Mu nnyumba ya kitaawo ne nnyoko toyinamu privacy ya kitanda kyo ya kisenge kyo. Mu nnyumba ya kitaawo ne nnyoko toyinamu sowaani eri permanent. Tugijjayo ne tugiweerako omuntu omulala. Mu nnyumba ya kitaawo ne nnyoko toyinamu program ya TV gy'oyagala kulaba. Era bwe bawulira ng'okayana n'abaana nawe gwogo bazaala, nawe be bakuzaala rather. Naye ate ogenda okulya ng'olyaga nti owange kati naawe oli mwana muto ng'abo. Kibi nnyo okutuuka ku levo y'okukujjukiza. Abaana balabe katuuni waabwe, abaana baleke balabe puroguramu yaabwe. Tojjaayo mboozi nti gw'oyagala kulaba misingi, emisingi gy'abantu bakulu. Okitegedde. So obukulu maturity bw'etandika otandika okuba nga weeyawula ate manyi okutukeera. Every stage has something to do. Ky'obalaba nti wava ku stage ey'okunaabiraawo
wava ku stage ey'amaama okukuyita oba taata n'ojja bute. Watandika okwekweka, watandika okwerowooza ng'oli muntu mukulu, watandika okuba ne privacy. Kati awo kitegeeza nti ogenda okula. So Pawulo ayogedde ekigambo kikulu nnyo mu kitabo ky'Abakolinsi ekisooka essula 13 agambye bw'ati mu lunyiriri lwa 11 nti bwe nali omuto, 1 Corinthians 13:11, bwe nali omuto nayogeranga omuto, nategeeranga omuto, nalowoozanga omuto, bwe nakula nendeka ebyobuto. Ebyobuto bimanyi, gundi ansunye. Ebyobuto actually byakweyagaliza na kwekwasa. Ebyobuto byakweyagaliza na kwekwasa. Oyagala emmotoka gy'otaguze, oyagala ennyumba ennungi gy'otakoleredde, oyagala engoye ennungi nga tokola nti onoozeegulira, oyagala ebyokulya ebirungi nga tokola nti onoobyegulira. Weegomba n'okaaba n'okaaba, ne bagamba oli nti kimuwe, ne bakikuwa, ogwo omwana gwo ne gukomaawo ate n'omala n'okirekaaawo. Naye bw'okula otandika okumanya nti ebintu bino ebyegombebwa nkola nti obituukako. Lw'otandika okugoberera kye bayita methodology, otandika okugoberera systems, otandika okugoberera enkola eyatondebwa omuntu gy'alina okuyitamu okutuuka ku bye yeetaaga. Bw'okula olina okula n'okuba nti obeera n'emikwano egijja mu myaka gyo, obeera n'emikwano egikuzimba. Sisobola kumaliriza misingi olwaleero nga titusomye mu Ngero essula y'e13 olunyiriri lwa 20 lugamba bwe luti, otambulanga n'abantu ab'amagezi. Wangi, otambulanga n'abantu ab'amagezi, naawe oliba n'amagezi, naye munnaabwe w'abasirusiru alibalagalwa. By the way, obusirusiru tebusibuuka balala, buva mu butamanya stage yo. Obusirusiru butandika na kukola bya kitongole mukulu. Obusirusiru buva mu kuvaamu ansa ezitali za myaka gyo. Ya kyebayita obusiru, oli fixated ku age entono ennyo, ne mu bukulu bwo okayananga akaana ak'emyaka 2. So abantu abasinga obungi ab'omugaso ng'amaliza emisingi gy'olunaku olwaleero bakola emikwano gy'abantu abakulu. Bw'omala okusala akaguwa ak'obukulu tolina limiti ku bani b'okolako mikwano. Osobola okuba nga olina emyaka 18, 19, 20, 25, 3, naye nga mikwano gyo giva ku myaka 4 kudda waggulu. Era abantu abasinga obungi abakola ebintu eby'omugaso bamanya nti ono twenkana emyaka n'okutegeera banoonya babasinga. In other words, singa classes bateekamu baana bannammwe. Wangi, classes banditaddenga mu baana bannammwe. But you need somebody who is mature and older than you, with that wisdom to build your future. Engero 13 onyiriri lwa 20, otambulanga n'abantu ab'amagezi. Katuweekebere gwe otambula n'abantu kika ki? Bwe muyitawo baga nti abayaaye bayiseewo, oba abantu ab'obuvunaanyizibwa bayiseewo n'omulenzi n'omuvubuka. Weegendereze nnyo omuntu oyo gw'olabanga ow'emyaka gyo ng'atambula n'abantu ab'obuvunaanyizibwa. Alibeera wa buvunaanyizibwa. Ensi eno
yakusuula manto. Ensi yakusuula munagiro. Ensi kambigonzemu paka ng'obitegedde yakulekera munno kati. Tibasobola kulekera kati ng'ate toli mu misinde. Akati bakakulekera ng'oli mu misinde. So abagagga balekedde abantu ababadde nabo obugagga. Abafamire zaabwe ne basigala nga baavu. Kubanga n'abamu bamera entondo. Oli ng'ayiko baatuuse ne batandika okwogera atalooza agenze ennyo, katalooza agagabadde ennyo, katalooza wa kitalo nnyo. Ne mugenda mufuna akasejja ku mutima ng'enjogera bweri. Ettima ne libafuukira ettima. Ne wabaawo omuntu nga tazaalibwa mu kika kyammwe, oluusi nga sira wa ggwanga lyammwe, ne yeesiba ku oyo ayiseemu nga tamulinaako ye buzibu. Awulira nga n'okubeera obwezi naye omukwatira ensawo nga kiina kye kinaamuyamba. N'avaawo n'agaggawala. Obugagga mu kika kyammwe ne bukoma ku muntu omu gwe mwanyooma. Bayibuli egamba nti ejjinja eryafuuka ekkulu ery'oku nsonda abazimbi baalisuula baalinyooma. Oyo ge maanyi gaffe Yesu Kristo. Kano ke mba nsembyayo. Abamanyi ebyafaayo bya His Excellency Yoweri Kaguta Museveni bagamba yeesibanga ku bantu aba abataali bakusaaga, naye takyegaana. Yabeeranga wakati wa Mwalimu Julius Nyerere Kambalage ne Dr. Milton Obote. Mu byafaayo titufunanga pulezidenti avaako nga bamubye n'agenda, nadda n'abeera pulezidenti omulundi ogwokubiri okuggyako Obote. Buli muntu omubi abaako ebirungi eby'okuyiga. Gwobeeranga mugezi n'ogenda ne sayidi y'ebyo ebirungi eby'okuyiga. Mu byafaayo tuwabangawo omuntu aleka system ne bagitambulirako nga batya n'okutya balowooza omuzimu gwe gunaanyiiga, okuggyako Mwalimu Julius Kambalage Nyerere. Omusajja yali wakati waabwe yakatukalakata emyaka 3 mu egi. Tewali amanyi wagenda kukoma. Yali muto nga yeesiba n'abantu ab'amagezi n'abeera w'amagezi. Gwe weesibye na baki nkakulekedde. Emisingi gikomyawo olwaleero. Abasoloti TV baagala kusoma mawulire n'aba programu za Soti FM ku lwange ne bannange bonna kuru yonna abakutte kamera n'abali mu control room. Tubagamba nti we salute you, stay on Salt, tosubwa birungi bya Salt. Mukama abakuume temuvaawo. Amin. Soul Television.